Malakabanga abadde omubaka omukyala owa Dokolo Cecilia Ogwal avudde mu bulamu bw'ensi eno enkya ya leero. Ogwal afiiridde mu ggwanga lya India gye yali yaddusibwa gye buvuddeko okufuna obujjanjabi obw'enjawulo. Omugenzi yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogw'omukaaga mu mwaka gwa 1946 mu disitulikiti ya Dokolo mu bukiikaddyo obwa Uganda era gye yatandikira emisomo gye ng'afudde akunuukiriza okweza emyaka 78. Cecilia Ogwal ku myaka 21 yeegatta ku ssettendekero wa University of East Africa Nairobi mu ggwanga lya Kenya kati eyitibwa University of Nairobi gye yakolera digiri ye mu byenfuna mu mwaka gwa 1970. Ogwal abadde mukyala muyivu ddala nga tabuusibwabuusibwa olw'obuyigirize bwe yafuna mu ssettendekero ez'enjawulo wano mu ggwanga n'ebweru waalyo. Mu mwaka gwa 1969 ku myaka 23 yavuganyako ku bwannalulungi bwa Uganda n'awangula ekya Miss Uganda eyasookera ddala mu byafaayo. Okuva mu mwaka gwa 1979 okutuusa mu mwaka gwa 1980 yakolako ku kitebe kya Uganda mu ggwanga lya Kenya ng'akola ku nsonga z'Abannayuganda abaali abanoonyi b'obubuddamu. Mu mwaka gwa 1980 okutuuka mu mwaka gwa 1981 Ogwal yakolako ng'akulira entambuza y'emirimu mu kitongole ky'ebyobusuubuzi ki Uganda Advisory Board of Trade ate mu mwaka gwa 1982 yali mpagiruwaga ku baatandikawo banki ya Housing Finance Bank era yakolanga ssentebe wa Uganda Development Bank okuva mu mwaka gwa 1991 okutuuka mu mwaka gwa 1986. Cecilia Ogwal yeegatta mu byobufuzi by'eggwanga lino mu mwaka gwa 1986 nga ssaabawandiisi w'ekibiina kya Uganda People's Congress UPC okutuuka mu mwaka gwa 1992. Mu mwaka gwa 1994 yali kwabo abatula akakiiko ka Constituency Assembly akabagasemateeka ow'omwaka 1995 n'atandika okuweereza abantu b'e Dokolo okutuuka mu mwaka gwa 2004. Mu kalulu ka bonna ak'omwaka 2006 Ogwal yawangulwamu na UPC Jimmy Akena mutabani wa Milton Obote kyokka yasobola okukomawo mu byobufuzi mu mwaka gwa 2011 bwe yeesimbawo ng'omubaka omukyala owa disitulikiti y'e Dokolo era yali amaze okusala eddiiro okwegatta ku kibiina kya FDC ng'aweereza mu kifo kino okutuusa w'afiiridde. Cecilia Ogwal abadde munnabyabufuzi ate erya ntama era y'omu ku abo ababadde beebuuzibwako ku nsonga naddala ezikwata obutereevu ku nzirukanya ya Parliament era abadde bw'atandika okuteesa n'ennyenje zikunkumuka nga yakazibwako the Iron Lady olw'engeri gy'asengekamu ensonga ze ng'ateesa era abadde kyakulabirako ky'amaanyi eri abakyala okusingira ddala bannabyabufuzi. Ogwal abadde munnabizinensi lukulwe nga y'omu ku abo abasinga okusuubuza eggwanga lino ebijjanjaalo. Cecilia Ogwal abadde mukyala mufumbo ng'alina abaana 7 ssaako abalala baabadde alabirira. Wamula mirembe Cecilia Ogwal. Kitalo nnyo eky'omubaka omukyala